Amza mwekwa gwanga nkwagala nyo Amza mwekwa gwanga respect mto wange Amza. Mtabani wa Ajati Aisha. Wagala nyo Amza. Yango kolilonje fumbe chiri nyamutika ene manyo beide bate naye ngambadde netagamuka agenze. Ngogo. Nifumbe chiri nyamutika ene badde netagamuka agenze akatono. Nabane eri embizi. Mama izanyera rem eje mama bichi chimine chairo tunachisura mulinga na amatako. Wakama uli kumfuli tugenda kuda kumfuli ezo. Tabenge twinzo zigusamu. Kube kigambo mfuli kintu sikyakwe ussa bino kikwasanga kyabwe vunanzibwa nnyo. Minister ono. Ayiwa kumenya kigambo kibayite mfuli. Kigambo kirala nnyo. Kyo isa mukamambo yagala kirekerawo. Minister, ekigambo mfuli minister. Oyino nno kyesonyiyira ddala kyatuuka. Oba siwote kasupu. Ulia kasupu k'enkoko lasita. Kigambo mfuli minisita ayinza okukola kitegeera bulungi leka tumala okyongezaayo. Amanye nti ebyo bayita obugoogo obwo si bwakuzannyirako. Nyambadde bubi. Anange mwana andeke nammwe. Mondeke nammwe bannange. Ntumidde MCDC. Programu y'abanoonya. Kola omulimu gw'amaanyi nnyo okubeera nga abantu bawa abaagalwa. Tumale okumaliriza nga mangu. Twongereyo enfuli ezo. Olanga bwe oli ku nfuli bba ate nga waki ogenda. Ona abakazi bagalanga olaba enkoko eno wengisojja. Nti omugende wansinga okulaba oti. Nokuba gwe ebinnyo. Wokojja obesanze nteekewo omumwe. Abakazi mwagala ebintu bebbeeyi. Nze tonkomba nsokomera busokomezi nga nyaa kusokomera. Nze nsokomera nkoko sisokola sokomera kitonde kikyala wansi eyo. Nzijako waba nnunda obulungi njagala nsokomera. Sokomera biki. Nze nsokomera nkoko. Jana straight jetuva. Nantu ingi ino bagireseeko. Abazungu bamanya bino bikyali byoya. Nantu ingi bagireseeko bano banyiivu mugiraba. Iyo. Nida singo kuoma vakti kyo bayita akabina. Najebe enkoko eno nnaku bbiri libadde eyita erije bwaluza amagi nga ntonziwo. N'omusayi guba gukyalimu tebamanyi kufumba abazungu. Nangambe kabite bozuka luwa akakoko awanzinye bulungi. Well. Yangambe kabite bozuka luwa akakoko awanzinye bulungi ne mama. Kalimu omusayi. Ate ero neyasinga ebyenda bikyali mu birengera. Bino byenda. Bazungu bamanyi kusosola nkoko. Bino byonna byenda mubiraba mu system engine byenda bikyali. Yabifumbidde muzungu. Kande bino. Nenga mu itoba namu. No atero tandika. Natero tandika.
Enkoko yabadde walinga ntongira banese bagimpadde. Era omukazi agenze najula tenga najimuganya mugamba akoko akokolingira mu ddinisa ke tuyinza okuliya enca bakakubye empiso ne kazimbulukusa. Kabadde mu nsonga neera tujja katwalira. Magame Shiba yayokonye ne Jeff. Amuli ago sinaga confirm. Shiba yayokonye ne Jeff. Kiri mu bayimbi. Shiba yayokonye ne Jeff. Nga mwezi nye myaka 15 yakujja eri mu Barabasa. Yebakuyimbisa nkaliyo ke baroni mulindo abo opposition. Kati bana udero ni mwalinyo managing Jasmine. Nabo wala basiru. Ya Jasmine okujja ko nayo sikutegera btegeze. Loni mulindo akumanaging chinga mukaze gwe yazalamu omwana chamanyi chaloni Augustus music ya Ghana. Yaba wala kisangula abakaze channema. Loni mulindwa akumanaging ata Guridia Yasmini nga ye mukazi we Shaloni Augustus music ya Ghana. Katukusabire. Oduse wa Bushington mbere akusaba akasole ekiro. Kale ebintu ebyo. Yasmini bimera tolina kyogenda kufuna kyabwerere. Ba Bushington yakusaba akasolo terera. When we talk about career and talent, everyone to be no kumirango oli mukyala nga ba producer okweba kakasala sidde okweba kati Bushington omuvubuka anyirira. Atoleda abadde mu management ya Good Life okusaba akasolo gwe dia yasibiri n'obeera bunda bakuzinye ennyomba akuzini desimanye emyaka ebiri tokola kayo concert. Alina kuzina myaka 8 okukola concert. Ya Yasmini sebo agamba Bushington yakumanaging okola yodeka concert. Yalina akuzini de myaka ebiri. Alina kuzina myaka 8 okoleka concert. Olid. Omukazi ngambe baby take akakoko tonnawereza kugwangu sokobe. Kati ono muchawe mulakze wasisobola kale ko muchawe nange yasinga. Mama. Angambe hani akakoko ko kaliye. Oleze kugwanga kwa mutine ekintu. Baby yode Lucifer. Mugamba okay. Okay my dear. Kanisi katero doseka. Abakazi bagumidde emikira nga badde banayingira mu music industry. Omanyire abasajja byasanga atanakola ka concert. Lydia Jasmine sebo nyabo kakkana. Ejogenza akasajja akazinya tekazinya bitabo. Wali mulindo anga azinya bitabo. Azina akumanyira n'okumanyira kuzina anga akuyamba. Wali mulindo obsession okuteka amaka sona agamba kati nno. Akuzina akujuliza mukazi we Shaloni Kanyo laba lebe kuteka amaka solo. Nkuyamba byambiro twabikolange Dubai, Puerto Rico. Obsession twafunanga zijiga. Alinga akuyamba buno bonna bujjaki obwala walo bali bosoko kumansula. Obadde ngatonda jalwa abaliwo. Bezina nga kisenge nyumba gala. Obsession zeda yabiranga mu abasajja. Kujigube cyabiranga mu abantu abangi ekyo obsessions. Nyumba. Kali ya Yasmine ino okuguma. Bushington yank ne bakaka emyaka ebiri kimenza akola yo concert. Yalina kwebaka ku myaka 9. Naji sense bane dane ku bali ku pavement na kuyamba buyame kujuno. Spice dano manje bavudde bahaso. Omutaje gwaita simanyi manager ro japimpina kali ne munyinda akapimpina yo. Jefu chiwo wuli apimpina shiba ugenda kujja manager takwebakako. Pozi chitawa ku managing. Oje wa manager agenda kwebakako. Tunachita. Wale umbala mabaseba tabana basajja abakulu n'ogamba kwimbira mu bandi. Agamba nti muli wawala kanoni tulina yosha temambiro bukubiko
nere sawe etoka na kugamba ati njagala munange tubyogereko ebintu ebyo mpaka mu mazina andi bwe bati basaba akasoro mpaka mu mazina obana rozagala lihaso kumbe agala chiwata ngoke no banange mwegendeze kuno kulamula tukamula lyabali mu diaspora ngamula kakameka baita kakabanga baka jabulu desikali oligino ninga nywa kono saka tegede lidondo batu ba majanga lidondo batu ba kana kabanga kali munyebi wanyi sike kana kali ko original ka flat screen authenticity authorized Grace Kani ne konye Grace Kani nalingo mulambo guno baba basonse mu pamba zisa amutegire ne bujo batirikiza Grace Kani nizo kaba Grace Kani ngeje bana halina amalala banango ba buno bwolo bwakulanga buna byebyangu ebiganda paka ku myaka 28 bolaba ngo mwana nabisize cyangwe cyengo anda paka ku myaka 28 yo manyagasia kati Grace Kani zirasi mu manyo pele ku bintu bikulu nye bina services kati bandaga Grace Kani nenzirika nenga njaba jayo gira nyombe interview ngenda bo clicking mama bayimbi ngataina luyima nenga ina para pasa ku internet yoko bad internet bu babuita babuita bu interview kati yo mwana ze Grace Kani nali simumanyi yena zako kumukirika konti Grace Kani ngende muza uzi gwede bude heri Grace Kani nenda bulu wala lunalulia uluzinkulu buse niba na yuka mizi police tags bebe kulu mutaging bebe kulu mwabasajja balude mu music industry mukiriza mutya buli muulengo kubanga kujja ne gwefula mu kuyingidde obuyi. There's nothing artistic about this girl called Grace Kani. Kojja musajja simanyi mbu kojja manager kojja naye ali awalinga atunde ebikwanso imuganda music industry limwe ebikwejjuko. Gwe bagamba simanyi mbu yebbawe kojja alinga na musajja abatunde ebikwanso kati mayese bala bebe kulu music bayona yako Ereje chintu komili president wange Bobi Wine Grace Kani si wamanyi ndo bana bamanyi si manyi nalimba lwayimba ne manyi ntekedde kati mani kumungamba ko ngogera ko Tatu nonje nimsajja mulungi nesim ubikwa mkulia bebubi wange obulabira Agambe lero liye nkoko ngowereze gwanga va ku bia hane. So mwana ange Lydia Yasmin wetereze. Abasajja bakyakwe bakako bangi nnyo. Alina abayimbe ebigera kimsa singa kunyiza abayimbe ebigera temukyalira kye mutugamba. Oli kata nafuna hita inzo kubanga akajja ko kula mwebuto nga 15. Ojjamu olubuto lw'omusajja asara siddi. Ojjamu olubuto lw'omusajja producer kubira ebigoma. Ojemo olubuto lwa kuwandikira ennyimba ninsendule simanyi dirisi simanyi dirayita bwotuka okufuna hit muganda wange ng'ojjamu lwa Abitex Kivulu promoter wenga respect mukazi yenna Ajimanyi nti bakuziika n'akasoloko ng'otuusa akadde n'ojja mu balasitali tukuba mukuko ne tukumyansamyansamu n'owulira nti kyekyo nve ebintu by'okwewa ekitiibwa ebyo mumwewa ekitiibwa mwana we n'omubikka mu kawale ka district ne kabeereyo n'awulira bbugumu mbawo n'amugamba nti koodi so ojja mu baana ano mu lujja ne tukubamu ziwantu era ofunire essanyu wansi eyo Singa just okubeera obubeezi eyo mbugo weekuuma simanyi mbu olina empisa evo okera kubaja muwala wo mwambaza mpali na mubikka bisikati na jini ng'okunta muwe ku ssanyu muleete tumukubuulizeeko mu ngeri enneekuzifu ng'abalaffe tubuuza ku bawala bammwe ate bannange n'omuntu oyo omuntu obweyongera lwabeera nga agwa nnyo mu baana oba abakyalira naye bw'ofuna essanyu obyala bulina obugambya ddala nnaimba active Nembere ndi mwewe ebitiibwa ne mwagala basajja kubeebakako mugenda kufiirwa era MC Richard kyanoonyeza nnyo abantu
emusiri kyo kyabanyeza nnyo abantu abanoonya abantu abeera abanoonya bakyaddukira nnyo emusiri kyo olw'ensonga omukazi yenna akyalingula malaaya tawooma aye ne sankolera olw'ensonga abamu amaalo mangi omukazi olina okubeeramu empisa z'okuba nga weetundatundamuko nsagala mukazi nga nze mwagala nzekka ankolera oba nze siina mukwano nze okubeera nga eva nefutikwa omusalaba nze nina okwebakako buli weekumya nsojja ewange ani gwokutula ekifuba njagala nga tukkuba kisenge ddiiro nga oyitako kewamuza nga amuza membasiriwo ng'okuba essimu ng'ogende wala you understand nawe ntukubeera n'omuwala nga gwomulakako wekka basibyagala nze oba nsagala muwala ntali muyaaye njala omuwala malaayalaaya nze ekisolo yange biwalawala ebadde byetunda oba buli muyaaye byazannya nkutwalewa sedwikinga nawe unyambako wamma wikibeena nkutwalewa nga gwe sebo wampa omulimbo nze nina okwebakako nzeka mumpita boyfriend ndi mwana wa nnyokonnyoka amazi tambula mumawanga magatte tambula mumagombola nonna gye bakusangire bakuwubemu nenga obumpa ku chance enoonya ku ssente ne bino wogambira nti ono omukazi wange alina okunebako eka eva akubeerera bubeeza naakwetungako ng'amazi ndi eva gwolina okumubeerako ebyo sibisobola era nze ngomanyi banze era lafife yange njala nnyo abakazi abakoowa abayaayoyaayo nze nga toli muyaayo wange tojjaayo nze omuyinza okuntiisa ku makya nti omukazi yali yeetunda nze ne mumutya awo benjagalaamu senga ddiiro n'okugenda ku kyaliwo essimu n'omugamba njagala nnyo abakazi abakubaggala naye nze ebyo mbono wange ono muntu wange ku kigo wanzaala nnyo k'amazi yo wanzaala nnyo k'amazi birabe nabagamba kati Rema mulaba tasobola kungamba Rema anyomerwa sex wa 7 nnyo tasobola kumunyumirwa nati wakenzo yali amunyumirwa kuba yali asobola okwendayendako ebbali kubeera mwe yafunira chance era eyende wa 7 nnyo kano kasiramu katabbuliki kamuteekamu kye bayita Imam Ilala al-Shahab Jahad nikamugamba wootambulira wonna ngenda kusomera ebitabo kati Rema atya n'okwenda olw'ensooka kano kasabbuliki yawasa ne wali yafunanga ku chance kenzo agenza okubako mu America era yenyini we yayindangako era kati awo omukazi yo kati Rema edda bigeri yategeramu sex wasobola okumutegera kati mu bufumbo omuntu yenna tasobola kutegera sex kati buwoomirema sex ngeri gyamuwoomera nga we yamuwoomera edda mu kenzo kuba buli agamba nga ngenda Masaka kenzo wano nagamba ngenda Mpigi ng'asanga bapromota nga babajja onwi nga banyeba kati tasobola bikola kuba saazi yafumbirwa omusajja omutabbuliki akaseebunya kasula n'ekiso mugayise bako kasula n'ekiso kageze kamusange mukalaba kewoomyawoomya obufumbo bunyaatera okukalo ne maama enkoko sigitegere banalidde ejjuba bani banga banfumbidde ejjuba kyamugamba bagamba ddinga n'amawulire agajjamu omukkuto ekiwawaatiro kyawonye kitya kino kubanga sinna kimaliriza ge nkyabagamba kati gwe bagambe ebba tosobola kuzina Rema Rema abaagala concert aba yeetaaga promota ataakitegeka nateeka mu nnyumba ya nnyina abiteso omulaba alinga kafeero naayinza okugjako ekikofiyo kyasooka kangawalira musician nga Winnie Nwali n'amusinsula neno neemumyansa oyo Abitex gemulaba alinga lusota bwatuti Winnie Nwali ayinza okugendayo ng'asaba concert kamugamba kati namunange kyembadde nkugamba itako kukuwa ne Makindye bakugulira ofiisi yo n'amagulu nsanga ogawe gwe manyi Kasaaga nego Winnie Nwali abamanyi tekasaaga aba yeetaaga ekivulu ng'awanika akasooka akafunya kuli omugongo n'ekikofiira kakiteeka alinga kameke olaba ku musajja akwebakako ng'asooka kujja mumanyi n'alateeka mu kigiraasi ky'amazzi nga Abitex mulowooza amannyo gali kwala ali ago musajja wedde musajja wadda era wajjako ekikofiira nakugamba kati eno alubamu kosa tugiyite ebbiikiro mu kiwaanyi oba mu Kisaka
yaziwa n'amanya ssebo Abitex. Nange ndabanga alidde akakokotezo baakayuba sikategedde kano. Naddinga n'amawuli yagajjamu omukuta siwe kiri kakikopo kya chai nakoza bintu bya mukazi fuluma. Accommodation finished. Nkamuwa kiro mugambe mutima gukunnomedde. Magulu nsango wanisa ngambe gwasinga bannange Daddy Lucy. Ndolo sefa ngamba kawomera mbawomera. Yeah. Hazo sawa ndali sitamidde nabagamba amazima jova video nyikoze ndi soba nabagamba amazima. Minister wokwogera ku nvulizo gate tumutweka ko nnyo kitiibwa manya siro lw'ensonga. Banji mumwe mwabikola n'abasajja bamwe baddukira ku batabikola. So liwaddembo bisiko liwaddembo butabisika nenze manya abasajja basiima birala. Ozolo zisiko kuva no paka ku bakuli. Na yenge eraga siyo omusajja nadduka emisire n'ayita ne wasula. Lota damuna kumulaba. Ne bagamba nti ali wa musikazi ali eri atabisika ne gye yafulira ssebo ne happiness. Ebintu ebyo by'obusolosolo bw'abakazi just ebera. Obusolo bw'abakazi obwo bwabuli. Abakazi balina obusolo bwa njawulo nabo n'empoma ebeera yanje. Poti omukazi yakula bibye. Wala omukazi gw'oyingira mu Katonda mugulu ng'ojja kudda ng'akaloosa kyekyo. N'ogenda osanga oli. Nga mazima era ekyo. Kati there is nothing like etondo. Yafiri gyo nagyogamba nti mpuliddemu kye bayita ya. You understand? Abasajja betwagala mu bakazi just bye. Bate siwoza ati waliyo omusajja ayinza ogaana okuyingira mu mukazi muteyasika. Makawubayi mujja mini box ongambe ge wagaano bw'osumulula empale omukazi n'omulaba nga teyasika ozzaako omusipi. Kawubayi yenna ng'oli eyo nga gwe weefuula ssebo oli mugezi oli jjuwa njagala ojja ongambe nti nze munnaaya. Omukazi oyo waasumulula empale nesimulabako kko ng'alina ebintu byaffe ebyo omusipi nguzzaako oliwa. Oba weesongodde ddanga mugezi gakuweddeweddemu ebeera kuyasi kuyingira buyingizi. Kale byo n'ebyokusikawo ababikola babikole bya buwanga batabikola nze sebimanyi nze oba wasika oba tewasika mwenna mbaagala kyekimu. Wala ngambe pengo okugobe ebyalo byebiriwa. Okugobe ebyalo bakwe kuliwa. Noza kwe kubanga omukazi oli mu mupipa n'omusonseke olugalo no luntevunya mayindo nga badda awulugumanga ekikeri. Obigalo bo bigobi. Era ze otandika okubuguma bukubira ngo yiritiranga ekikeri nga kusonseke olugalo mu mayindo. Bule wala ekituli nguteeka ye olugalo. Mu biyindo yindo omwana ne kufumbira ze waliwo ebikazi ebigere n'ebyanga zino zikombi zivasiko waje n'injini yazo nga ziri kwa idoling. Gasiya. Nze yo kyalo mbanshi siko baida okugoba ebyalo. Oba galiwo ebyalo. Fonse ke binye ebyo bituli bena n'ebigaziya ni gosi kondokerako olinga zino zi generator zikola kugonda. Azo basiko bote wasika sirina buzibu. Wala ngambe ndi wano zana. Tonkubira simu muganda wange, tonkubira simu olaba ndi live, tonkubira simu nawe. Mama Fina sina kye namukola. Obalingwa. Oli mukyala wa kikiibwa. Ndi live tonkubira simu, kaze simu ngulina kunkubira simu ngambe ki. Kale mpaye 15 za corona. Obo zirina abantu. Minister Antonio Dakuchamvu tulina muna abakazi ngo ina kusoka ku mutu gw'okwasama. Mbe nakakonge buze nakakonge. Mwange. Buze nakakonge. Ndi walwazi gana magumba ngadi gane mama siro mu nyama yinange nnondya.
ngoli mukazi tubalira kwasomera basomera okubeera nga oggusa ensonga. Lukoye mama. Lukoye kuba tuga. Amazima go gali nti Valentine sibisobola sibi nabagambe njagala omukazi nga malaya. Nemujje mulabe nnyo njagala kingeri nnyo mu bakazi abayayaye bakuba ennyo. Tagenda kunnomya muntu agenda kunnimba ki nti yansanga nemusanga mbeerera. Nkwagala manyi oli kisassalala. Tweyanguyiza. Gazo njasamire konti kyokoze bwoti nga temmanyine history ngina kufuna manyi oli gasira manyi ojja kudduka mwa. Sagala bakazi bewombe kaga mukazi nga kisassalala nga kiri awo nga gasiya. Chimpe nje kubire nebangamba nti bamulabye eri nga siwakana zimu kyabo kyankubye entunnunsi. Nenga abakazi betutuka tubakoye. Ate ne mujja ku Facebook ne mu Snapchattinga. No Snapchattinga bakutuga butuzi. Dumunja kutuga omuntu ayitireyo. Nenga ambajukiza mwego kanga Amza ina YouTube channel. Ali ko mwaka kupushinga bato bana. Mwego kanga Amza ina YouTube channel. Tanu wanga Rich ina abanoonya mwino kugenda ko afulira n'abantu abakazi gwe nabaddeko nga nfense ko Rich afulira ddala abantu ababezi mubeereko nga mbere wa Rich muwaga muzayina YouTube channel mugenda ne mukiriki akasendeke ne kagenda n'agulamu amata mu viewership z'abana mwega gwanga Cyrus nkwagala nnyo Cyrus Uganda amalamo manager Eddie big up semwe ya buli muntu neka mbuze ngo omusiro baganda bana bino producer bino TV producer bino naye waliwo kitu kyendabye e Uganda awo kyesitategeera temuli ethics is a professionalism mu mawulire okumanya amawulire gasite mafunyo ne ba producer TV because bitya presenters ba matako nnyo batunulire engeri omuyimbi gy'abasamoninga mu balina press conference gye bagenda mu abasajja abakulu Ninga tambulidde emitwalo 5 baboye 5 nosajja omujja no ku TV ennene bomuyimbi akuyise ewuwe motwale yakazindalo bagenda kugaba mmotoka but sincerely speaking realistically honestly really no gabuza chali wagaba dawje bamwadde ekizike ne bamuwaye ekizike mbwatwala amawuli effetu yabe Naje akachangu nnyo kuyita bannamba ulire ewo n'omugamba jangu kuwoye 10 oli bajja n'obuzindale Uganda nga kibidi basi tebasasulwa Well, tebasasulwa Uganda. Basi nana information naje nawulidde. Mayinja baku gano exclusive CR wali nawulidde mayinja. Bagala kweza kibiina kyo kyebayita Peace for Peace, All for Peace okulaba nga batta Bobi Wine naye nkukusaka kasawe ebereremu. Mayinja abanga gwagala okubeera omuwata gw'okubeera ngo hatinga family ya Bobi Wine. Nja kuteera abantu ku internet kuno simanyi oba n'abasobola. Take note. Take note. Take note mayinja, take note. Bobanga ddala bakwenda kuwa sente obeere nga kutemula family ya Bobi Wine. Singa kitu kituka ku Suubi nona li mayinja. Babi Kampala Solomoni ani abana aba president first abantu kabewa Eddie Mutwe oba wa Nubian Mayinja club la Peace for all for Peace seje walete yokubeera but that is a terrorist group to terrorize musicians who are against this regime. That is a terrorist group. Nesinga Bobi Wine mugaza ko temutta Mayinja mulina plans zammwe Matu zobuchiko omwe machinde twabulira. Mu before August muji majise simanya execution. Najiulira nyina jibaga kugenda jinonyereza ko bunonyereza Mayinja.
Jema kusibanje baise sibanye execution is program sibanye agent execution. Sibanye execute. Bemba mala kubera nga mala ku executing amuntu omubibo pamgira kusanga obuzibu. Wabe watidde neba mbwa Bobi Wine efuna ekizibu mayinyo genda kusanga obuzibu ku internet kuno. Tojja kuddamu kwebaka ne mukazi wo Aisha genda kusanga obuzibu. Ne kavuma ba manager bamwe bonna kiyingire paka mu bayimbi boyimba nabo bonna. Zibu amani. Wakwata sente n'ozirya gendera ddala. Nkikubulidde. Gezote muze Bobi Wine wano nja kusanga obuzibu. Nembwa tetwagala ayina Bobi Wine bangamba atunda ne kasuku mu nyumba ye. Kebe kasuku sagale ekolole obekaabe. Eino okubeera nga ne kasuku erya bulungi kasita kasuku yekanga mu mayinja. Bobi Wine ayina enfudu eri gyalundira amatwalo n'enfudu. Singa enfudu egaana okubanga ekyuka mu bukyuso bange egira bwe kyakatene kalimirayo. Mayinja yo laibo. Tulunda embizi naye singa embizi eyo embwa eri obwana bwayo. Mayinja yo laibo. Hadize nkuwulire zibabita pendi. Kyenjagala okwefasaizi nga kiri kimu kyamaka ga president wange ali mayonjo. So ekintu kyonna kigenda okubeerawo oba ekinaatuukawo ngenda kuteera abavubuka kuno ku Lucifer Nation ojja kuba nkugambe n'embizi Bobi Wine alunda embizi. N'embizi Bobi Wine abadde alunda embizi era ng'embizi ekitono nnyo embizi ezaala obwana 10 byesiga zibadde zaala 24. Ne singa tufunamu omuze gw'embizi za Bobi Wine emumbwe etandise okulya obwana bwazo mayinja yo laibo. Nze nkubuulidde. Kasuku tezirina kunyega. Bujito kyenfulu tezirina kubanga tezirina kuzaayo mitwe. Towali kiyinza kubi tetuwetaaga kintu kyonna mu lujja lwa president tetuwetaaga. Kabere mwana wa Edi Mutwe. Saluni ye wagireka amakintu ino zireka alina okubeera nga azireseemu nga wazirese bwe zirina okuba. Singa omuntu ajja nabbamu erinnyo just erinnyo ly'amashinirimu obanga mubuzeemu just akakula kwa muyinza okuba magala katwala mu masinnamu kuloga Edi Mutwe aguddalu. Singa abulwamu akasanyirizo bulashi kugamba ekintu kyonna ekitwasaganya ne first family twetaaga kintu kyonna kiteteteganya. Singa tukera kubaza tulira ati Joel Ssennyonyo yafunyewo mukazikazi Joel Ssennyonyo yo omusajja virgin avudde ebbanga virgin single teyebakanga ku mukazi yenna. Naye bwe tuwulira nti waliwo yakutte Ssennyonyi n'amuwa ebitamiiza n'amutwala mu kiwunya ne bamwebakako Ssennyonyi ne bamuggyako embuzi ye oli responsible mayinja ne gurupu ye wagira Museveni. Nkubuulidde ekireetera kyonna kabeereza zaake singa ddira Nantaba kuba beyagalira mu era naye singa tusanga zaake mu kafo akeesukufu nga ali Nantaba amukuba olugalo ebyo byonna gwoba obireese mayinja ebyo byonna gwoba obireese. Singa tuwulira nti nno omusajja agenze n'amukuba olugalo mbu omusajja yakamenyeko okugulu wano wabamukuba n'akaabula era oluvannyuma oluvaku olwo Nantaba n'agobaani zaake ate Nantaba batugamba mbu ate Nantaba mbu mwenye yennyini yali ali yamunyolosa. Naye singa mwenye akutuma nti nno osetinge Nantaba oyo omusetinge n'omusajja oyo simanyi vice president waffe simanyi Zaaki oba tugambi mbu Zaaki yazzeemu n'akuba olugalo ne bayita olwanteevuunya Nantaba mu mbugo ne tukiwulira buwulizi mayinja nja kukuteera kuno abantu mayinza ebwentyo bwe njogera. Ne mulowooza nti nsaaga busaazi naye nga ze mayinja sikuwoninga nkubuulira amazima. Batugambe bugambi nti Nantaba azzeeyo n'asisinkana Zaake mu bifofofo ebibiri awo ebyokusufu. Nkugambe n'embalabaasa zetulunda tezirina kwefaata tulina kiwaliwo kintu kyonna walinnya mweramu ova gye gava. Omusirikale n'addamu okufa oba omuyimbi mayinja ne banna abalya ssente z'omusaayi mugenda kusaagira ddala obuzibu. Singa Gareth Onyanga azaayo omwana wa baffe omunyogwalo oyo neyeekyagamba omubeja si kyamukubya embaga. Singa Gareth Onyanga azaayo omumbejja oyo ne mu lubiri toddayo mayinja nkuwoleke bankuka toddamu giyimbako. Singa Onyanga omulugwalo oyo Gareth Onyanga azaayo omwana oyo mu lubiri n'amugamba muzize ogenda kulaba kye bayita obusungu bw'Abaganda mayinja
saba nnyo nti omulugwalo yagira abaera n'omumbejjo eyo. Bintu bingi bigenda kusoma ne mugenda kwewuuza waaki muwagira mu 7. Yes. Just go this plan. Chimwogera kalinga n'amaziga nnyina. Vuka kwebya sente. Alina amaziga this plan. Na. Atabi ko ina plan y'okubanga agala zina Judith babiri. Kwako wasingiza Judith babiri okubeera nga okande bawo no yakafuna ono era azalidde mu America mayinja naye obo ina plan y'okupimpinda Judith babiri ezo nsonga zamwe za NRM. Wawulira naye obuzibu tubawulire nti mwabikoledde ku One Love Beach gye mwabadde nga mukunamira amaziga ffe ebyennyanja bife Bobi Wine mwajja sente. Tulia muri ziti wamugulidde boarding n'alinnya mu mazzi ba beach ya Bobi Wine nti ndo mulimu kusakala. Mwambadde bu swimming costume ne mukunamira amazzi age ebyennyanja bife ku beach omusajja aleme kuddamu kuyingiza sente ye. Jakawulira. Olanga byambu Gashumba nzise Gashumba mukwano gwange. Gashumba lenga mbekoti godize plan musa mukodo biwe. Nze manyo mwana wa Gashumba yoshira Gashumba kyokati mmanye. Temunyumiza ebyombu siwa Gashumba nzise enkoze eki. Njogeddeko ku mwana we. Gashumba tavanga ndagamba no godize pu yali amwanjuddeko. Temuda mali tumanyiza yamwe buvubuka kati godize bagize okumusanga ne mu babe ebinnyo. Kumanyira baana baffe. Mwana utadde mu sene tumenye tumusomesa ngo mdeka teka mu barambo muwebi muli 19 bina bya kalemu. Tunulire embazira niye basomesa omukwane mwe bamazi. Okute ibwala wale ebimu byonna biri awo bijje mu hotel ebyambazi obuku Latif Kasumba Mugabe abutungire t-shirt. Ne Latif Kasumba genda kwa ukanira Latif Kasumba Mudui. Twaya ukanyire kazi Latif. Tunza kwizeyo ndiga kukozesa. Katunze tuzawo bijujuru Latif amutungida obutisi bugundi bwa pinka mukute ebimuli mulimbo kimanye bimuli kwa biri mbina. Eyo love ya nabacheyo. Umanyira manyiro. Tuletera obuzibu fa batana wabakazi bimuli. Nyoka amazi. Toletera abasajja bafumbo obuzibu. Mbokute bimuli 12 biwo mu walo omu. Wala tumanyira. Tubalemu amagezi. Maziggo godi zipulani kumanyoko. Tetuna wana mukazi wede kamulika mudu. Ngokute bimuli 25 biwo mu walo linga amazi. Okute biwalo bijjo yiyeyo. Mazigwe obyambaza obugune mubigenenga bimba byetolola byemba happy birthday shira. Uyu mwana abadde abiri watata winga tatu amwe just ruwombo nga just tuberawo nga kitu kiwedde. Nitukola ebirala. Omutadde mu hotel empangisi tota namuna 10 yadde. Opangisiza kalumu awo mokayeyemu ebimuli olinga ne nagisi. Toddamu kutandika kuleeta bubadimbo osikiriza abasa oleeta obuzibu w'abasajja otuleetera obuzibu. Mutingiza abaana b'abannamu. Mukazi wali wano ali ku mulwadde amambulwa gamali mu bifeta bamuwadde ne sente za dollars ngena mutera olina sente nze ngenda nakukola guli wano foundation okumugulira dollars awo n'amambulu goli wano ebbululu wamusula wano eranda n'abaana basatu oli mwana wa munno yeba mukuwaddi awo nawonja era na awo nawonja kugenda otubulye bamukuwaddi sajja mukulu basajja mivule ina emisuwa n'omutwe gumulinga bomu aganja bidakana mwaka wahaga kana akatenyo olinga n'emizi Nagambye no musajja gara kutomanyira. Nabya kana kunanga katonyo bwe katadde sebo mu kifuba. What's up? You want a cup of tea? Yeah. Ayogeza buluzungu lwa sibaji ba Birmingham. Wakale nnyo. Toddamu kutuleetera mizezo ya kusankulula abakazi bano mbuwega byebimuli. Tuli serious nnyo. Totankula mizimu gy'abasajja baavu. Kuba tulina nnaku yaffe. Tokidda namu. Tulina ennaku nnyingi nnyo toddamu kutandika bintu bya kisirusiru ebyo otingiza abakazi ebimuli 2 byaki sente zikwata ziteka mu sisimu ka Uganda kwata bilioni 3 ziwe mukulu Gashumba mugambe gena maso ne struggle tumanye nti omwagala nnyo mazi tumanyira musasala wa mwagala abera mu soko kuba ino omulimu gwakola neko kubeera mugulire rani kuluza nga 15 zimurekera tambuze ekigambo kya kugoyo musajja activist ozimalira mbimuli olumalango mwana abandi atomuwa amata omutwale n'omuwa amata omuwa bumulire behind the cameras omugamba musiba kumata. Casablanca musiba kumata. Cocaine.
oli kumwana abandi bamuwako kayina naye muganda wange nkwakaseyo bulandi gye wazanyirako omukulu gashimba wannateekinga ekigere bw'ato ojja kuddamu kulaba musana ogwo omutwe okulinga gino emiyembe gya ssejjembe bajja kuzeera nani ng'olimbi aluminiya ogwo omutwe gwe gulinga bino emiyembe gy'akagogwa tujja kukuba embika tukugere mu uganda mutozanyira ku mwana abandi nakulabye omusajja omukulu ovumire nyakanambooka wahanga nga otubina bwe tuti tubina tusana ku guluneedi ng'okutte bwote okanambooka bambatize nga manyo ono omusajja asana kibooko temuddamu okutandika mizezeze kutumanyira baga temuddamu kutumanyira yagadde oluzonga what's up bro that's my girl that's my bad omwala omuyita bad that's my bad wakole nnyo mwana abandi gwayita bad that's my bad fam nnyo gashumba zaala kinyonyo olinga amazzi toddamu kutumanyira ozungusa emizimu gy'abasajja nga ffe abatalina kye tusobola kwekolera ku bakazi oba bawako kye tubawokolera ffe tetulina sente ziwa bakazi wadde bimuli totandika muzogo muganda wange naveza nawo nga nesewo bagange sitaze nsobola okukimala nga nsinzidde wano Sweden ekyo nkimala togeza era ebyo emize komaawo toddamu na kufiriminga mwana w'abandi ati ze bulandi yagenda ku EBT toddamu zanyisa mwana firimu za lava ez'ekisirusiru ezeze komanina Bob, this is my bad. Kashumba yagamba kwa byazala kokoteze. Eyo kinyonyi. Oli musiru. Namwe abantu abale bungeze bigambe mukose ndamuna mwetumanyiza ate mutumanyira nnyo. Bravo. This is my bad. Yali mwana abandi go ite ekinyonyi. Fituza kokoteze. Bayo botunula bo mwana abandi akufananira ejjuba. Olinga amazzi. Temuddamu. Tutulina ebizibu byaffe tulina budde bugwade bakazi bizibu tutulina ssente omusajja omu okwata otya ebigebo mu 508 n'ebiwa omuwala omu wana abandi brand ojja kugizaayo ssebo uyu mwana wa musajja gwensinga okwagala senga asidi oyagala kutumanyira senga asidi oli muganda wange obimanye mwana omusajja agala kutumanyira ne Valentine tugenda kudduka buddusi tetumanyi tugenda kakabekala bote kaliwo wanka akutte ebimulisi onye yabadde ku babide simanyi ku fuso mbwabiwo omwana omu that is my bad nyoko aga gonna agavubuka basaga biggest kwaze bangambo yo mukono sibe bado bambuga nalimba omuntu golizipula ali mukono bamungamba wano mafumbi kusanga mukube mutwale ko sente sibe bado mbwata afera bagara bivona biraba bagamba nti yakwata kimotoka nagenda nabise kimotoka nabase yazibisa kimotoka oyo wa mafumbi walo mukwate mfumbi to so mafumbi muko walo oyo sibo wana tako sabo atufula ba idol talina nyo bwongo buli yamba ayinza kufera yasendeze yasizaza amafumbi oyo wa mukwata mugoba omusajja huyo mulomani ali mbubamiga mukubaka so mubeko se bebe bintu talina magezi gabeerawo n'agamba amayinza okukulaba imagine singe bulani tuze tu supporting nga alina omusajja omukubi w'obuso mirambo gyonna giri wana gisinga mu Birmingham giri mu mochari ye Birmingham oyo mwana abafumita dde nkato mu bulago ngo yakwata omwana wange mamo bambattikira Allah omwavu wakufa bwana agala tumuziike mulamu afazali teba tumanyiza that is my bad Teyazala mwana tewazala kokotezi sebo toddamu tumanyira fituli basajja baavu tozukusa mizimu muganda wange ze dibo ndulwa wansi Valentine kuyita ko nene obiraba bulabi nakagwaye ka ready kakubula olyo ku t-shirt ngaka Nike ni webuliza bulizo muno yambale noyitawo ziba abiri munyo lunaku nga lugenzi nene ulaba abasajja ngammwe mwana mukyade kulevu tetulyanga twagala kuba tabusi tuli ba brass mwana tuli basajja tuli brass toyingira gamizanyo jota totumanyizisa nnyo bintu ebyo byakisiba olide nze nagamba abavuukavuuka abo sabibi badoni nassa abasajja ababbi akutte ennyumba bwagigulidde mutabani we kumba akweka byabugage banatwala obitu wala bangavete kiri mu mannyage yibasajja abagezigezi nato ngambo kyakyo oli mugagga ngo bakujjeri mu ceiling olinge kokotezi omugagga bamujje waggulu munia ndidoli nasaba muyimbuliddeyo mu kalina wala nawe watya nnyo
ate no bugalo zero isi mu myaka ebiri no yambala bipale pale biri awo bijujjuli bya nabugabo teri mugagga Uganda temugeza kumanyira abantu wanerebe bimuli bewaguze bira bigenda kuboto ko lunaku lumu ate era mbikolimira bibotoke mu myezi gumu omwana deo watata we vuka gwe sagalo zanyire ku brand sagalo simanyi wachi sagalo bere ku mwana oyo you have bad intentions ate bagamba basajja mono n'abaana babandi tagalo bakuza simanyi mbo 3 sam simanyi 4 sam naye bavubuka gwe nkuwoninga emisaje wajje eranda ni ejo ogala kujira kajiteeka Uganda nkuwoninga era nkuwoningira ddala emisaje wajje eyo bwoba era kujireeta wano nkuwoningira ddala mana babandi mubakozesa ebintu mbu babasenye n'okwata omwana abandi yakulira ku nnywanto omwana akuzibwa bana waliwo group y'abavubuka awo mubagame bagula simanyi mu Berayiri bali awo simanyi mu kilabu simanyi governor bagulira abantu simanyi Berayiri sango omwana bali mu obusedese nakwata omwana abandi agenda omugamba mbu simanyi bonsenya nkuwa $3 nagenda mutipukira mu bikologetinga naye abadde ali wano Bulaaya London abadde ali abukamulali bukatunkuma obukejjekejje bw'Abangereza nagenda tipuka ebikologeti ebiri awo ebiri mu just content ow'ekisiro w'ennaku enzibu okuba mu yakubye ssente nagenda agamba akunkumukira mu mwana mu kamwake omwana gwe wakeera n'ozaala kati fa abavule tujjanga tununda ate naye n'aveeyo nawe mu mwaka nga bava kumusenya najja nagamba bonsanga wano soye mukola bonita penge wawe nojja n'otumwatu nawe n'okoma kumba okumbi ndagisya godi zipula lyava mumusenyisa balimu emisejja abavubukavubuka abo nabo nafunye fayiro yammwe nammwe ngenda kuboogerako gye bujje ate mbawoninga take note niyo fa abasajja batasobola kugula bintu ojja nawe ne bakomba omuwala averi bava kukama avakamisa mumwe n'ogamba shwaitaani zino malina okunaaba mu ngalo opulanga twambala mu musikini mubulaba mu musikini jiribwa embala tukubangula twambala mu musikini jiribwa ngonvalingo mmanyira nti oguziza ebimuli tafuna mala okunaaba engalo zenyambala musikini jiribwa embala tukubakubadda tuli mu musikini jiribwa yiyo musikini jiribwa nga zonguza ebimulinze nkufaanira guludi yegula ebimulinze kuno obupale bwenyambadde obulinga asogola omuvundi gw'embidde zingosa bembuli mbijjemu amazzi zenkuzaala era omuwala ali biŋŋamba zizino ze musikini jiribwa zenkuba olid eje emize mulina girekeraawo olid olanga bebe kuli anywedde Guinness bebe kuli musajja muliwa Guinness kuva takirina buzibu era nyenge gyasandingamu n'eddiini mugimanyi musajja muleke simuyingiza mu bino musajja mumuleke bebe kulu musajja mumuleke alina kintu kyeyogedde eggulu nsooka mulyamu akawaani yagambye media ezeemu kuba myaka gyonna musajja muleke zakati nyambalako nakapale ngonzijamu ekimuli genda okijje mu kitaawo obutiti bwo bwazze muganda wange ontateekamu kalegingi munda mu mpale oyinza okuyitawo owaye wano ontateekamu just kapale konna mulegingi olina okwambalamu akapale kuba obutiti bwazze bungi webeereramu kola ki kwebeereramu natambula kati ngoyagala okulaba kye bayita eddogo kambabulira ekiri kimu era mumpe ku matu gammwe ngoyagala okulaba kye bayita eddogo wikikulafuti nti eririyo
Clever Jay katonda mwe hit song endala. Abantu abavuma Clever Jay tudo baba mwaniriza bamulaze sanyu be bantu bemo abamussa wansi. Nziremu. Ba TV presenter kati abagala okuyita Clever Jay bamuyita baba munonya be bantu bemwe era bagalaga okumuyita. Komini Clever Jay abantu beyimbiranga bibana abali kyali mu rotation bade kati batanze okwefuna nti bamwaniriza. Wale wachivubuka kiri ku Facebook okwo munasonyo kwanze muntu mkita chivubuka. Bivubuka nange ni chivubuka. Bamita SB4. Nzenna bayo ne bagamba omwaka guli walo mvubuka bavuka muigo okwewe emirimu tamulire TV kubayita. Walo mvubuka kubayita sibanyi MC Ibula. MC Ibula atakoga atagenda nabagamba guli omwaka ye muzajja yasinga okunyiyo journalist munamawuliye wange yasingira. MC Ibula atakoga. Mukasa oba mukobi oba mubiro oba mukasa. Nzeye wo mulimi akujja ku YouTube nakola obuntu bwe. Naye wali wero omusajja yamukopa. Nena amukopa n'ekintu kyenjawulo. Ye kyali gwe bayita SB4 Media. Kati SB4 Media guno omwaka wakubidde Ibula we waliwa. Ndi Ibula zanoonya abantu bamanyikwa bamanyifu bazze akola ki a interviewinga SB4 wamukubidde we wano nti bange tono SB4 wabadde ka YouTube okwo asobodde okubbulula omuyimbi gwe twali twerabira MC Ibula tavumbula wabula anoonya abantu n'ababuuza ku stories zaabwe ng'ekintu kya MC Ibula kiringa ekyono omusajja gwe bayitaani tuula tuwaye Techa Farida njago ya dachikolera ku YouTube anonya abantu nakubuza ebikwatako nakubuza kino techawo kana mukone tula tuwaje techawo kana mune cha Farida simanyimbu mwasuze mutya kiri just chao kati SB4 copycat yete yakola kye kino nti ye asobodde okuleta yo omuntu ensibu yali yerebira kiyala nnyo eya achievement SB4 ne wavaako ngate yakakitandika amazi agukubye munda Ndaba kusigalanga copycat yakola ne yesibye ku muntu sawa zizo nti n'abayimbi bakamiliyoni abali bacaawa oba ne bifu ne bazijjawo eyo na achievement ya SB4 nti ye yesiba ku muntu omu yamukoze SB4 ni yamukoze Clever Jay yakoze SB4 period eyo hit ni watalidda ne mu family ne kituuka ne basonye abasobagana bakamiliyoni mulele bako ne babbe kuyo ku comedy store SB4 erinyere Clever Jay asiba yogera ndi neba zone naye gwalese nzira mu gwalese feke nyina abamukubira enduru fe twali twamuggalawo kati wewe ngenda kubulya ensi webedde ensiru tudo omuntu obera mane boyero muyimbi you can appoint any manager you want mukazi wasoro kumanaginga maraya wasoro kumanaginga chali wasoro kumanaginga kuba bayimbi ebisere bine Uganda ononya muntu go appointing ante no yakwata sente bizididi nugoyekala golo na tikuli ko tindo manager gwenda mu somero kanigala kakasati walo che baita witchcraft Clever Jay asobola okunonya manager omulala nga afunyo yiti song today but in the distance of humanity nganze penge nganze Clever Jay SB4 Media abeera manager wange lwachi ye yajja ne kamera ngensi yansulirira ni mabuloka ebennaku zino bwa manager tebuliko nti ogenda kunkuba kibooko oyankwatira ebisale lwachi ye yajja eno nannona era nze ninza okuwulira Clever Jay waya tulanti nno nina management agambe nti omuvuka si yagenda managing sinja kumuvuma amazi abamusiru nnyo lwachi onoonya abasekeza abasekerera abengeza kali bamanager bonna abagala okujja bamanyi gwo tunda gwo kuba amawulire nga fresh kid benje Clever Jay gwo kuba amawulire ne buli muntu asekera ayengeza lwachi okwata manager asekera ayengeza obaddewo wansi wano nza ongambirawo SB4 y'omusajja singa bamusayinize nadda kuba ebiyibwa ntebyetaaga kintu kyonna kubeera manager bebe kulu akutero ni mutabazi gwa wadde manager abadde amufuuyira emirere mu bbani n'omubakinga kwata oyo yennyini yakujjayo n'akwesibako tiwamuwa 10 ye mu mutima gwo wali omuyimbi we paka yafune obuma bwe ne gulya wagulika era paka yakunonya n'akufuna atute abayimbi basindi oli ku comedy store na bude simanyi ogenda kuba simanyi kabako mukola biki kati ne mwa zebintu biraba bulala era ze Clever Jay wali yatula management no tanga mambo si management oyo mvuka talina kyolina kyogenda kumuddiza muganda wange tebageza ne batuddiza cutica ya SB photos za cutica ya mu mawulire tuyambe
fena tuli balwadde ba sirimu teri muntu yenna sirimu gwalinya ku mutwe na batala lya mmotoka katsi yabyani wamulide ko mbagenze mu mmere bamugunda nafuka na kwata mugundi waluza sibato joyi bana batudde bani basimanyi ba ono mwami yani obalala bazze batula basimanyi ba supercharger olomulide ko mbabbi tembu tulimba limba wano nti no sirimu akulinya ku mutwe batala lya mmotoka tozza musajjo yesibi fotogeza no de wachutika yemuleke yakuba amuli nga mulemu katunda nga gamba tulibira wakabi batulibira wakabi wavako nemugenda ne wakanya ne bamusabira musayimbo imanyi dogs bitya tozza cutica yi oya fight day again tetuchagala music wabereyo ne pretty guru nalimba akawala aka pretty guru na akalimba kaino kasige nagisi kazi katuba akalimba muzendi na lyrics kavude machi de kalinye boda muzenda kuyimira mbo sibanye mukwana gungese bage ndo kuandika lyrics nakola kabenda kapite yukali kanyirira akakamzala mu mwana akali yawo bali banyirira kali kanyirira akatutte ye muchuunya makawandikide lyrics ninga akati lyrics soka nazi kawandikira nemuli haso zaleto obuzibu bakayigirize mwetese onwards upwards onwards upwards nkulamusiza tata njabo cha mukono mfulumesebo tujja kwatagana mukosebo onwards upwards yosijja kumwatula mateeka ndugu musayi si mwatula nenga code esigala onwards upwards kakati mazi agenda ayigiriza akawala mbokube teki mbokuba li asa mbayimba omukwano gunkwese pretty gulo li aso zafuuka li aso byebyo mama bana gungese abakazi mutomera bamazite mwina bugumikiriza kanisa ndo kamusekerera kanisa ndo kamugamba namugamba nze ni senre the writer the lyricist mbude extremist the extraordinarists jangu wano bunangamba zangenda ba cute yezeta zisera zabo kusibanye mgonsa bakakadeka mu cute yansabe mitwalo 10 umanyi wo chikiri okusabe mitwalo 10 no funikiranga alita kusasuza no tosasude na kusasula era kanisa nakagamba bananga no ita pentagram wandi kiroli mananga muzagenda wa lyricist the writer sibanye bikoze bitya mboya yimba jinke serengamba okay genda eroku kakana kati jiba kese jaba benetala li motoka tibaina je batugamba bamazi angambe drop me Tim Westwood Where's Tim Westwood? The only Tim Westwood I know is an Englishman, a presenter, producer, or TV personality, whatever the case is. One day he invited a biggest artist called Massacre. That's the Tim Westwood I know. So who's this Tim Westwood writing to me, Tim Westwood? Where to mama? You have an issue with Tim Westwood. Tim Westwood mungereza. Nyakuno nyam Tim Westwood nebigundi byebyo. Akamilioni msajja mugezi katika milioni that is not the team. You're not the Tim Westwood, you're just an impersonator. I don't like impersonators, my friend. The Tim Westwood I know, I'm a big fan. Best in London. That me I tell you now, brother. Yeah. I think huyo tansena kuandika luganda mbugwe chimbugwe seo. Kati wala Tim Westwood agaga anza chimbugwe seo chimbugwe sikomanyi. Owe tumeli njali hava kugu. Gwe omusajja ngambe Tim Westwood na ye asa ninduga ekitone kyadduka Kamili talina nnyo kati nakuze media coverage mina kwesiba kukireva je Kamili mubazi ninga nsiwusemu nakazuka ngenda kuberekereza onwards upwards ninga bitwogeddeko tubawulidde mulekera okwega byagabyo obumuli tuli mu kaseera kabi
twesiga muntu yenna. MC Ricardo munna ina kujja bankole ku nviiri week ejjani Amsterdam. Naima. Nenga baganda bangabe Qatar. Oman. Al-Qasaija. Al-Qasaim. Mwenna mawanga yo. The whole Sominono clan. The Lucifer Nation. Bule muntu yona moyo gwagwanga nkwagala nnyo Rasta. Omusajja yese team West ugeza okukakanya ngamba. Anze chimbugwe. Nedda gano jaddire teddala nene tetummanyi oyo. Nenga ngena wandika mu inbox awo. Bagala bakambegerekerezemu katono nnyo malokoza ku bintu by'omukyalo no muyandese mu nyumba entambule ngende. Kyala mwagala nnyo bambi. Sagala nyingine kabale kaseera kalungi nnyo okwogera ko kona. Mbagala nnyo. Kana mtaka sharinga nnyo olw'ensonga. Kabale kazi nembwa zinembodo zimanyi zigodi ziplan. Sika struggle kalo kasigale wano demukatwala. Demukatabuza kalo kabade ka struggle. Sika struggle ka. The dualists. Mawanda Notorious Bwayise, Girade C, Abani Brian Zikingi Bashmani. Ane awali wao. Chichu kwani chi. Angelita Ani Malaika. Angela Anglete Angi Malaika. Zaki Hassani anyali yao SB4 Media big up large up. Muganda wange ibwe nawe nkwagala nnyo mulimu gwe mukola wa inspiring SB4. So me telling a respect large up. Maliki Umar. Lwakubada zitgundiza mekata temu taso kufuna. Taka timwenda mutambili ya mulaini zezi mu. Mubichuse mu. Mane mugwida buli akola bu video jibujja ko interview. Mwayo chesa. Magi nkwagala nnyo muganda wange. That is my bad. Sharon Sheni. Nenga mwena bagala nnyo lusimba missing neka malo kubamwe. Respect brother buli muntu na abaddeko. Chakabinya. We large up. We link up. That me telling you.